Omanya nje nkolera mmomo balayika baagala nkutwalenga obeera oli kubira afisa imati kati wamulesewa kati abakama bange na bagamba sizo nienda kwe mba muneetaaga ngenda ne saimo tetubavuwaze tutandike ndowooza naye nga munange wali oli eyoogaba mamotoka nga ensi eri eno eyogera ekigambo kimu mukolo gwa lwaipi omanyiko nomukolo nasazeewo ngamba saimo oyogera bigambo birungi byokka kuba bye byali ku mukolo gwokka saagala olabike ng'omuki ng'omuaduyi mumulogo mumanyi omulogo yayogera ekibi kwakati ngaliwo ekiki ekirungi ekirungi mukolo gwali mulungi naye gye emikolo ebibi babyogera mpozi ku mufu era bawulikirango oyogera ebibi ku mufu oba oswala gwali mulungi nnyo abagenyi badduka mu budde nali wano munemba nyumanyumiza omugole yajjira mu dream car yange era buli w'olindabira nga nvuga Range Rover Sport tegeeza nja kulekeraawo okubuuza nange kennyini muno kugambye wondi ndabira mu Range Rover Sport nanze tanyo ate abadde avaawa nze ntera okulaba omukungu ng'agivuga nga wala omusajja naali ku kirooto kyange ali awo ali ajambule kyokka tebamuvuga namuvuga yagyevugira naye akati kyenjagala ekyo naye njagala mbanga nze njevugira nze Range Rover Sport siddamu era buli we mulanga akute ekisumuzo wati ngamba katonda wange singa ngamba nti nnaba ayina kyeyirabidde njimukyusi omugole yali avaawo okugira mu Range Rover ngamba omugole omusajja yazigira mu za bulaka zokka bindeeba nga ayina sente ate ngeyenjeru ngaomusajja ye batugamba nti dereva baali balimba ngaamaanyi ataddemu mangi dereva taba na sente osoba ne sente zosemu ng'omanyi oziitereka nebambi mukolo gwali mulungi gwalabika bulungi munange sinaba simanyi anyway mbadde bize era nali manyi seima ajagula gwali mulungi nnyo nga abagenyi bagere so just kyali mulungi nnyo diko yali nnungi nnyo naye kati ku mukolo ogwo gwennyini munange maama ng'aweebwa omuzindaalo maama wa reipi bannange nze kino nkibabuulirako naye w'obeera gw'obanga otegesa omukolo tokkirizanga maama kuyimirira yekka ayina oyimirirako ne baganda be nawe naawe abazadde zimaliri batta abazadde bantu si bangu twali mu kuziika sera wano sera nga yatugamba wa 19 maama yami katugamba mwala nga badde wa 2 mugumu gamba kati sera ebiri gyokka waki yakutema nze nkulaba nga nawumi onuletu aya kati yawo jira basebo ne banyabo atwagala okwaniriza omukyala nawo majja ayogereko naffe nga oyimuka mama njagala mmwe kitiba kanzije mu bugizi kanzije mbeere naye obeera ali ng'omusunasuna muliraana buli womulaba nga agenda asife ng'omusuna mama oyonoona profayiro oyina omubeera wano kubanga abazadde zimali baluma ye baba bafaaki naffe anedda yeerabira kaana b'ekisayitimenti yebatabalaba ku kamera anti yazaala nabbanja kati kamera zizze eri nabbanja laba baatugamba nti 1989 wali oyo okanyamugamba maama weerabiddeko ye mwana wange sisobola kwerabira nakuzaala saa zaali 5 Museveni yali awambi yali awamba era nze ekyaleeta ebiswa byali ekisasa ekyavu ekisasa ekyavu nekuyiranga ekisasa kinnuma ntugamba katonda wange omwana bujja atugamba 2 mu 5 maama akoze atya kati lwaipi teyamanya nti maama yali wakusunako kubuga maama ate bambi olaba feno gye tukyusiza profile bo tebabeerayo ali eri mukazi watukigoogwa akola bibye ate balina empaka omunnyonnyolo mugamba maama Kampala kimanyi okimanyi ndi wa 3 ne Kampala ndi wa 2 mu 5 Kampala bwate bwatambula mwana wange leka emyaka okyusa gyaki waki osala emyaka katonda toli happy mukatonda agikuwa kakati maama mu byayogera ate aleeta amazima ge tutawulirangako mbu maama yagambye n'agamba Kasuku nti nakunyiigira waloba olimba ekidaana ekifendu ekigamba nti ey maama yali yakwata dda naye maama teyalaba nti waliwo omuko maama agamba Kasuku waloba okusimba nali nsiimye Kasuku agamba nagende wa maama maama nankwasa lwaipi mugayidinge mu mawulire kakye Kasuku tebaama yakyebaamukwasa nga omanyi abazadde onzise fena yetugamba wangi kakati soko tuwe kakati bale tugenda mutoka ntoko
Mukasa chiyakoze se Kasuku. Nga Mukasa agala ayogera amazima kitufu mwana bamukwasa oba tebamu. Bannanga omwana bwabanga akuze ne bamukwasa bamukwasiza abasajja. Mama alina results nga uwa. Chikasuku nchirabo okuzembe yoko mbuto. Chikanya kuzimba buzimbi. Chirega buto. Mama simu sanyo. Mama na ya lirinze kato ulio mko wafene avao. Wadea agalono mko. So go to we. Kakati banyina nzabo bolaba mukuru bagenda okwaniriza okuwana n'okusuuta asooka gamba olunyankole wookubiri gamba oluzungu remi twakiro family tuna rukundo mpango rukundo mpango mazungu munyanya ziyatuma Muna akunda mnonga. Alenge na akunda watu ndevali nangu. Kani maweza kumana akunda mnonga. Mpaka last. Remi. Nyanya zinde. Binde eva. Ya mbeleze chumulechi. Oche wangu kuchukusha chilumukala zinji. Chilumusente. Ya jirangu na akunda kusinga na sente zeziyomu. Abange tukubengalo amwagala no kusinga sente. Kana araganza kutambula ni wahala zehona aliniwe. Ya jirangu sente zeziyomu. Obeno okosaho ogurecho kwenda. Kuzirahwe ho. Ezina gwawo ako kakulu. Mugambe. Akalulu kaliwe yo. Jekanis Mukasa, you want to talk about Remy's introduction? And why you are implicated by the mother saying, you used to go there and eat food every day. No, I don't. No. That is not true. No. Nari siri ayo mmeri. No, teri. I've got to that home once. But it's a idiari. Boneka wanda. Bonabona bari wo. Mama we nangamba. Kasuku wadde muwala wange. Ne yanza. Mwana ata kati omuliro nali ngenda teeka mugwaki. Anti mama yali akuwadde okavuli. Yampa kukavula. Yankwasa muwala we mugaidini mukibugeno. Bwe waba wa mukwana yenna asooka wange. Kati bindeba yayitawa. Anti kati kye nebuuza nange. Kale omwana oyo mulabo, mama omwana oyo mwagala nnyo. Nasomera ku Batuvali Primary School. Makalena twalya kabalagala w'aba abaana. Omanyi taata yali afumba kabalagala.
Makarina yasoko kubanga atakabagala ku border. Mate. Tata wangu ndi wa repi. Mate. Zezali we nakoze bye mkenya zilitanga. Ngakwatundira kabaragala. Omusajja na graduate na gura gypsy. Enjeru gypsy. Gypsy chechi. Gypsy. Kasuzuki buno bwaba yindi bakaita gypsy. Era wabana gypsy nga mukaka. Naba taba ni katuwa mzei ya vapo. Niri ipia tuka ambaka sete kari wu. Hey, kabalakala atunda nyoka kabalakala wabu. Wage na ugena kujipsi. Wasawa njaya kamulari. Atali mkamulari awede mposa kwa nila kamulari. Nga hira tuliba kafuruba kamulari. Na hata chansa nisonyo tegira. Tira pia liya kando buunga. Ya ringa kubakamla itata nga atunda mutu hundi. Ndangawe badaya msajoyo. Yogena kone Mukasa. Rei pita kana nga kwa mutani. Natawa repi ya gula jipse njeru nga avude kumeti. Na gula gambutu senjeru. Na isi zinaba nga kwa. Netaweri yeru. Teako mecho na kubo egunde buksi yoruba owe mbutu webamega. Na yona ajifu ila wajit. Saidi ya munga menewe za kamulari. Enetali kamulari. Ne Mukasa. Kakati na deli yao. Na gezo kulabu mkolo kuge na maso mukazi nga yo graba na abali wano. Mukazi. Mama we. Mchara wa makarena. Nga arese mwara wa makarena. Bamu anjula. Repi. Nga graba na abali wano mwena mwena. Ne kasuku hawa buda kasuku. Mwema muja amanyi kasuku. Wagena nobu somu ya waliyo jakulia pakarasti ni ngamba chichi. Ne nkandamu ne nkaraba. Chigamu nga njiga pose, njiga pose, njiga pose. Nga chechi momu kazi chayo gini. Era kasuku ne mga please tomorrow before you sleep. Eh? Come are you make your mind. Kwa nino kutegire so. Chechi mbade ya chogira. Kasuku did you meander to that? I didn't meander. Did you eat pancakes? No, I didn't eat pancakes. Because it's from a pancake no, family. No, Jekins. Maybe when... Jekins. Yeah, wakana alokwata mune jiko iyo. Mukasa sebo. Mchala wange kwa alia ulirizera alama. Ate mukambwe nako. Yeah, ate mchala hete alabia video. Tambula anenyoli yo mchala. Tanajira. Anenye mchala makarena. Yabiyogedde. Mkulu. Mukasa. Mama wa Ray P. Toyo kena mchala makarena. Wana. Kwa badi kwetu unda kuwerere. Msaji yabonye nesho. Kasuku kachanga wa kuwana mbuto uliolega. Kuchirabi. Jenki nisi mguru. Nyenyo deblu nji nsonga. Atajitegede tetuja kudiramu. We congratulate Remy. Raumu ya febade wa ukumpi nezu Range Rovers muzirabie. Kale bami omukolo gwa adegwa chitiwa. Echa kupaking sa kumpi ni mbuka. Ati yali yangu naito nesiba akonyo. Tutandisa jeki nizine. Ne kasuku. Naye munezifanagana. Inachi. Toddamu geraganya la umune Range Rover Sport. Toddangamu. Naye kati. Omuntu agenda va mchine ekirota ayingire kino. Toddangamu. Nese mungenda kusabira muganda wange. Kino kyoliko. Kigubya ne wa. Aha. Ali kusumulula. Olabe moto ke ye yao. Entono. Ye moto kefana gane ya seimu. Seima ya galeno. Wane mutere mwesa. Anga didinda ku. Anga tipu wemba mwene yaba na kwene. Eneyo kwe jake chikuwa laumu. Nenda vuga Subaru. Aha. Wemba msubaru abagaga abavu. Nzidawa. Bezo natongenda tuka ya. Siso avuga benzi na chenjanga. Wemba msubaru. Nzida mweno. YouTube muongere. Subscribe. Kayana YouTube soko leke. Nina neza mze mchazi yande kile zisha machu walinga. Sili muna kungabu olooza. Temutu nda pani. Banna. Tuande kamibuze vya chisiru. Kazi ya gamba saa. Kula msajia wakawalata kukubuni yangu. Tuande kamibuze vya chisiru. Tuande kamibuze ndeka. Mwesi mecho ni yangi na imenyu mkulu ngenda kukula mdola. Angabi itanu mkazi na gamba. Mangeze mula veko. Beyo geza. Inaba wane ninyali ya perfume jene. Kubabwe mji uyange unya wano. Ni wateka wembwa. Nitsimaya towalia mere waga nugeda kumukolo. Towalia mere. Toyogeda kureipi. Toyogeda. Uyu abana mama wange nachito. Ululiwa wali wera bidi. Kuguli omurundi. Wera bidanti nyoko. Alisi nyamani.
Naye nga bambi rape, honestly, we congratulate you. It is a milestone mu bulamu. Omwana omuwala ddala ng'akyagala si buli omu ti n'akyagala naye obanga okyagadde n'okifuna. Ni atakyagala. Abantu balina goals za njawulo nnyo tukiyiga ekyo. Buli omu si goal ye si bufumbo, buli omu goal ye si kuzaala, buli omu alina goal ye. Ekyo tukyeteeke mu mutima tukimanyire. Tuuse nno ku mukolo yonna n'oyiika emitaafu. Nedda! Nje ngamba buli omu alina ekigendererwa kye. Kati rape wabanga ddala ye kyeyali ayagala ng'akifunye. Congratulate you mama. Genda ofumbe tukwagaliza obufumbo obulungi. Naye yagunde. Soko.